Wamala Salongo nga yenze ssentebe wa NRM wa Mukono Municipality ekibuga kino kyennyini Matendo ate era nga yenze coordinator mu office ya president y'Ekyambogo ONC ekulirwa omukyala Hajati Hadija Namyalo. Nga Mukono yonna okutwaliza wamu Greater Mukono naye okusingira ddala mu kibuga kyange kino ekya Mukono Municipality njagala kutegeeza banna Mukono ne banna Uganda bonna tuli mu keetereekerero ak'okukyaza jjajja w'abazzukulu pulezidenti w'eggwanga lino omwagala w'abangi Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu kibuga Mukono oba mu Greater Mukono. Tuli mu keetereekerero banna NRM n'abantu bonna nga siwadde siwe NRM naye ng'ayagaliza Uganda ebirungi akyagaliza enkulaakulana buli omu ali mu keetereekerero okulaba nti twaniriza His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ku lunaku olwokuna. Tuli ba mukisa nti ng'ennaku z'omwezi 19 olunaku lwokuna pulezidenti ajja kugenda e Buvuma ng'ali mu nkola ey'okulambula PDM n'okulondola manifesto ye ebituukiddwako n'ebikoleddwa bituuse ku ground ku muntu wa wansi. Ajja kuva e Buvuma ku lwokuna ajje mu Mukono wano Mukono South ku kyalo ky'e Namayuba waliwo abalunzi baffe n'abalimi aba PDM abafunye mu nkola eya PDM. Abantu abamu nga balowooza nti nno PDM teyambye, tugenda balabisa pulezidenti agenda kujja abalabise ng'alambula abafunye mu nkola eyo. Nolwekyo bannamukono tujja kufuna omukisa okulaba ku pulezidenti ate nga ali mu Mukono wakati nga alambula ku bantu abafunye mu nkola eya PDM. Teekateeka zitambula bulungi. Tujja kulaba pulezidenti olunaku olwokutaano era wano mu Mukono nga azze okwogerako oba okuwuliriza ku bakulembeze gyonza okuyita leaders meeting. Pulezidenti ajja bbawo obudde ku lunaku lwokutaano abakulembeze abo n'abasunsuddwamu. Awo wonna jjajja ffe nga banna NRM tujja kuba tumulaga essanyu, tujjanjawaza ebiyitirirwa tugenda bizimba, ab'engoma bawaddeyo za bwereere, ab'obudodi bagambye ffe tetwetaaga wadde ekikumi kya pulezidenti kubanga byakoze tubiraba. Abantu buli omu yenna mu kibuga Mukono musanyufu nnyo era nga bw'olaba buli omu ali happy. Ekyokubiri Mukono tukuŋŋaana ne pulezidenti waffe Mulaale wanayogererako eri abawagizi be n'okuwuliriza biki bye bagamba kubanga abakulembeze abanaabeera mu meeting bajja kuba batono. Kakati kiba kitegeeza pulezidenti awaawo omukisa abantu bonna bajje abawulirize era mumulabye gy'abadde atambula ng'alonda mu public nti kale mugende ku mizindaalo ekintu kiri kitya. Awo nno ye pulezidenti awuliriza abantu. Nolwekyo bannamukono ffe tugamba nti nno tuli ba mukisa nnyo nga abali bwengo kubanga pulezidenti eno wiiki yaffe era ffe eno twagitumye Museveni's week mu Mukono kubanga wiiki ya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Nga twetola kunga nti ambulance eba yakateekamu agenda okuzaala eba emutuusa Katosi ate ne wabaawo ate alumiddwa omusota oba ne wabaawo ate afunye obuzibu obulala ambulance neddayo ddi ate Kkoome.